Tenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula ekizaala enkambwe. Gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byemu eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka Wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda Wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okuzuukuka okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Bwe tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri jjajjaffe Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanya oba ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikolo kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bweti, tubalamusizaako mwe n'abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa. Mwewe amaanyi okubeera abalamu kibasoboseze okusobola okubeera nga muvaamu ekitangaala eri ensi ekyo kye muli. Abaagalwa abaana b'abantu, obutamanya g'amaanyi gammwe agannamaddala kye kibalowoozesa ne kibakkiririza okulowooza nti nno ensi yammwe eri mu mikono gy'abalala abagwira. Abaagalwa, okuzuukuka okuva mu kirooto kitegeeza okuleka ebyo byonna eby'ekirooto ebikulowoozesa nti toyina mwasirizi era nga oliwo ku lw'ekisa ky'ebiro era nga wasuulibwa ttayo akadde konna. Abaagalwa, okuzuukusibwa kw'abaana b'abantu ku mitendera gyonna kutandise. Era nga tewaliiwo asobola kuyimiriza kiki ekyeyongera okubeera nga kyeyubululiza mu maaso gammwe. Abaagalwa, buli kintu kyonna kijja kuteekebwamu enjatika oba kikwatibweko ekitangaala ekitukuvu, era nga wajja kubeerawo ebyamagero bingi. Eky'okubuuza kiri nti, mulimu ki gw'olina okubeera ng'ozannya? Kifo ki ky'olina okuba mu muzannyo guno ogw'obulamu? Kiki ky'olina okugatta ettaffaali ku buwanguzi bw'enkyukakyuka eri ensi yammwe? Abaagalwa, mbagamba, ekiruubirirwa kyammwe kiri kubeera nga mmwe kennyini mwefuula ab'eddembe okuva eri ekkomo lye mweteekako n'emiziziko egy'empandiiso gye muzze mutambula nayo. Abaagalwa, eky'omuwendo ky'osobola okubeera nga owa olunaku olwaleero kwe kutegeera obuvunaanyizibwa bwo n'obuvumu bwo eri Katonda. Oyo akutuddemu si oyo ow'obulimba gwe baakuwandiikamu. Abaagalwa, lutalo ki olwa wabweru olusobola okubeera nga lukwaŋŋanga bw'obeera nga okutya kwe kukuleese, naye nga omanyi nti olina ekitangaala eky'obwakatonda ekiyakaayakana mu mutima gwo? Abaagalwa, Weebuuze buwanguzi ki bw'osobola okubeera nga otuukako kasita obeera nga owangudde oba nga ofuze ebisiikirize oba inner demons ebyo ebikutuddemu. Era ani gw'onooweereza bw'obeera nga ggwe kennyini weegaanye okubeera nga weeyagala bulw'obutamanya nga towadde kadde bisiikirize ebyo? Abagalwa, ekigenda mu maaso mu kadde kano kwe kubeera nga mujjuzibwa mu nda yammwe. Ekitangaala kyammwe eky'olugero lwammwe lwennyini ekyebuziba kisobole okubeera nga kisikibwayo. Naye kino kyetaagisa maanyi gammwe na bumalirivu okusobola okubeera nga mwejjuza, mweddiza amaanyi gammwe ag'obuzaalirana bwammwe. Abaagalwa, ekyetaagisa okubeera nga kikolebwa kwe kubeera nga mukola ogwo omulimu gwe mwajja okubeera nga mukola nga muluŋŋamizibwa oyo abatudde munda. Mukitegeera baagalwa? Olunaku olwaleero muli bantu ba njawulo okusinga emyaka egiyise, naye ate nga wakyaliwo omulimu ogw'okukola. Abaagalwa, emitendera egisembayo egy'ekikula kyammwe n'eri ensi n'eri abaana b'abantu byonna bisobola okuwonyezebwa. Omutendera guno ogusembayo si kwe kubeera nga muzinga emikono, nedda, naye okubeera nga mweggyamu ebyo byonna ebizze bibazitoowerera mu lugendo lwammwe. Omulimu ogusembayo kwe kubeera nga muyingira eri emmeeme yammwe, omwoyo wammwe, ebirowoozo byammwe, po n'omubiri gwammwe mu ngeri ey'obwenkana eba eyenkanankana. Kigera kiki ekyetaagisa okubeera nga kikolebwa? Kwe kubeera nga ogattaganya abo abali wamu naawe nga bali mu ggulu, ogattaganye wamu n'ekitangaala kyo ne bajjajjaabo mu bw'emizimu n'obw'amayembe. Ekirala, yongera okubeera nga osaba okuluŋŋamizibwa okusinziira okuva mu mutima gwo, osobole okubeera nga okola omulimu eri ekikula kyo, ogwo ogunaakuyamba okusobola okubeera nga osenvula mu lugendo oluddamu oluddako. Ekirala, wanika eri obulamu. Buwanike eri Katonda. Katonda ge mazima era nga yawonya, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe kwagala, yeggwe kitangaala, era yeggwe bulamu. Twala akadde osirikeko oba okole ekyombo. Laga nti yeggwe muwaata gw'eggulu ku nsi, era nga weetegese okubeera nga okola omulimu eri ekikula kyo. Bw'onaakola ekyo omwagalwa, buli kintu kyonna kijja kutandika okubeera nga kidda we kirina okuba. Ojja kubeera nga ogabirirwa na buli kintu kyonna kye weetaaga. Abaagalwa, ekkubo ery'omu mutima si lya wala. Beera na kirowoozo kimu, na ntunnunsi emu, na ndaba emu mu kadde ako, kikusoboseza okusobola okubeera nga ogenda eyo gy'oyetaaga okubeera ng'ogenda. Endaba zino zizaalibwa kasita otandika okubeera nga ozuula ebyafaayo byo mundaayo, n'otegeera nti ekitangaala kyo kye kitereeza ebyo ebikutuddemu. Abagalwa, mu nkomekkerero ekitangaala kiwangula, era nga ekitangaala mu kuwangula kwakyo ye ggwe akikomyawo eri ensi yo ne weewonya, ate n'okikola ku lw'obulungi bw'ensi eyo yonna gy'oba otuddemu. Abagalwa, omwagalwa, w'obeera ng'olina obukoowu ku lw'omulimu ogw'amayengo gw'okola buli lunaku n'ebisoomooza by'oyitamu, twala akadde, wummulamu. Nyumirwa ebyo by'osobodde okubeera nga otuukako mu lugendo. Bwe kibeera kyetaagisa kwebaka, abaagalwa, weebake. Weewa akadde owummule. Weewa akadde osobole okubeera nga ozza buggya paka nga osobodde okubeera nga otuuka eyo gy'olaga. Omuzimu gwo gwetaaga obumalirivu, omwoyo gwo gwetaaga okwagala, omubiri gwo gwetaaga ekitangaala. Obwakatonda bwe obusatu obw'obuntu bwe bwetaagisibwa okubeera nga buwonyezebwa ku mitendera gyonna. Abagalwa, kino tekyetaagisa kubeera nga obeera n'okweraliikirira munda yo, nedda. Naye kkiriza okwagala kusobola okubeera nga kukuluŋŋamya n'okwagala okutakoma. Ndi Namuzinda, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abange obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akuume.